Okunyumira okaffe kano ebikusike mw'omanyira ebintu eby'enjawulo, mw'owejjukanyiza ebintu eby'enjawulo oba okuyiga mwe tukuleeterera ebintu eby'enjawulo bye weetaaga okumanyaako. Tutandise ne Kabaka Mwanga, amannya ge mu bujjuvu Daniel Basamulekere Mwanga ow'okubiri Mukasa, ye Kabaka wa Buganda ow'asatu mu omu bwoba obavudde mu layini. Yazaalibwa mu bitundu by'e Nakawa mu mwaka gwa 1868 n'atuula ku Nnamulondo mu mwaka gwa 1889 nga wa myaka 16 gyokka egy'obukulu, oluvannyuma lwa kitaawe Mutesa olubereberye okulekulira. Ogwo nno gwe gwali omulundi gwe ogwasooka okutuula ku Nnamulondo ya Buganda. Mu mwaka gwa 1889 yaddamu n'atuula ku Nnamulondo omulundi ogwokubiri nga yagijja ku Ssekabaka Kalema, era n'akulembera Obuganda okutuusa mwaka gwa 1897 amala bang'angukire mu bizinga bya Sikiriizi gye yeebikkira akabugo nga wa myaka 35 gyokka. Enjole ye egalamidde mu masiri e Kasubi Nnabulagala. Ssekabaka Mwanga yayatiikirira nnyo mu bassekabaka ba Buganda bonna abaali babaddewo, mpozzi olw'okufa kw'abajulizi kye bagamba nti baafa okusinziira ku biragiro bye, era kyamufulu w'ettutumu mu bassekabaka bonna bonna abaali babaddewo wano mu Buganda. Maama wa Ssekabaka Mwanga ye abakyala Abisaagi Baagalaayaze yali mukyala nnamba 10 ku bakazi 85, taata we Mutesa asooka be yalina. Ssekabaka Mwanga kuliko dia wasa bakazi 17, Kambakuwe, Damali Bayita Nanjobe, n'abakyala Dolosi mwana omu bakazi kubawa, Esteri Nabunya, n'abakyala Evelyn kulaba ko mubika, n'abakyala Loirosa Nakibuuka ono yali Kaddulubaale, n'abakyala Samali Namuwanga Ssaabaddu, omukyala ayitibwa Nabweteme, Nakijoba Nabulya Elizabeth Oliver Kyebuzibwa, Beza Batwegombya, n'abakyala Ntongo ono yali Kabijja, n'abakyala Nabisubi Omuwanga, omukyala ow'12 ye Namirembe, omukyala ow'13 Lucky Erimbekeka, Nalooga omuyigiriza yali mukyala we Elizabeth Buteba naye yali mukazi we, Natimba Binti Juma ye mukyala ow'16 ate nga ow'17 ye Amalemba Tuusi. Enjole ya Ssekabaka Mwanga egalamidde mu masiri e Kasubi Nnabulagala. Mu kanyumiro kaffe kano eno ebikusike bwe tunadda kale tujja kudda ne Ssekabaka omulala mu nteekateeka nga bwe zigenda mu maaso n'okutambula. Weebale nnyo, weebalire ddala.